Yes, people, what's happening over there? It's your boy Jala Trophy, aka Big Boy Business, out at Big Times. We're here. That's our queen official. Yes, here we go. Yes, it's a got up media. You're going to be money. Big Times go to be here. To us as a conate. All right, don't jagala. And so, again, no quack at Fetukole abroad. Yes, to live in Uganda, ne, to call it a bulaya. All right, struggle to Uber. Now we keep it moving. All right, to live a satellite of Kupano. Njagala mbabuze bibuzo bino binyonyole bulungi owa nyonyole nsobola okutegeera. Kicho manyi ku mukwano. Love. Love, what about love? Peace of mind. Kicho manyi ku sente. Kwonona. Kicho manyi ku mikwano. It depends. Chimulemye echo. Kicho manyi ku mukwano. Yes, omukwano ze gwensubira. Kuba kwagalana. Nothing much. Chicho kusend. Kutoba buli kumacha boy. Ukola ji? Kutoba buli kumacha. Kutoba buli kumacha. Okay, chicho manyi kumikwano. Yes, emikwano friends. Kwebelera wo mumbera yona, chiyo chokacha nyizo kugamba. Zise kino kyembi manyi ke bintu ebwa manga. Omukwano kukakanya muntu kugamba kubera mu bulamu obweyagaza. Sente kuyamba ko kupushinga ku mukwano. Nokutukiriza ebigendererwa byo. Emikwano kubeerawo kulaba ng'oge obeera successful okuyambako oluusi n'okulemesa. So gwe nange oli eyo ebintu ebyo bisatu njagala obitegeere bulungi mu mbeera mu obyetaaga nnyo. Okitegeera wetaaga emikwano sente n'omukwano n'ebyegendereze nnyo. Okitegeera case in point osobola n'okubeera ne mukwano gwo naye ng'olina ekintu ekyoyagala okukola akulaga kusupportinga naye nga tayagala. Ekintu ekyo kyali kikutuseeko mu bulamu. Yeah, tupade n'abantu bangi aba pretending okuba ba friends nenga tebali. Nakozesa na maana ku dropping. Nayo no nerinya lyo nakulimba limba no tukamba ntu redenga. Ba mainchira atenga nawo chimanchira. Atenga mwenda babiri mu mainchirala. Basinga mu bira byeko bantu babiyekoze ku YouTube. Ngabola baba sharing o video abantu bebega senabo. Ye example je njoba. Church kutuseko mukwano na gubanga mukwano guna nenga tegu ku betraying. Yeah, a lot of times. Mirundi minji like they put you down ne balanga that oina wo tuseko. Yeah, they don't want to see you like ngoba singa ko. They want to see you down under their feet. Okay, final word tujireke deri mu abalabi temwera bila kuleka ko comment ya mwe ku sharinga ku likinga na kubera ngo tunyonyola. Chicho ize mu video no tubagala nyo Madejala Trophy kasalo kafenda kavayo na bienda badene teso queen amis van comic we sign out we keep it moving.